namukadde Bonifacio Nansamba yakabye ngenu bwakulimira abangala okuliira mukavyomu ebintu byali mutabani we father Joseph Kiseka. Kiseka yaziikibwa mulimbo yabasasadoti ebukalasa nga nnyina Nansamba bukyava mu nseno taggwanga mukiibikiro kabe ebintu by'omwana wange akaire kababibbe Nansamba mutuze w'ekigonya Katigondo n'abaana be Betty Namazzi ne Gerald Nandawula bikubidde endoolo mu ofiisi ya LC Okusatu Kingo mu Lwengo basibisa ntebe Dick Muwanga abatabuluze kubali mikwano gy'omungezi abeekubanye byekumi ebibugaga bye byonna ensonga baazisusa wapika jeno e Masaka Musejeri Sylvester Juma nga beemukuja ku mukyala Paskaziya Nabulye ne Yovanita Nakamate babalumiza nti bakozesedde okujukujubanya ng'ebintu bya Father Kiseka byeteekera ng'omuntu nga muno mwe mulina ente ezabadde mu faamu yamujja Naluzaali ng'amuleeta abaana be kibayiga nga Father olwo ali Naluzaali gye baali bamugabye n'amukwata ku mukono gw'omuntu bomukwata ku mukono n'amuleeta owaka nkyalabirire ki ebintu bye twaliye waziika nga yatugamba Nabulya nti Kiseka ye wano ayinako biyumba bya nkoko na miti bamukyuse Naluzaali addira mukyala Nakamati bava amugyayo amuleeta wano era ŋŋanza ndeeta tiyaŋŋamba ntigenda mu kibaana kya Nabulya okole ebyobugagga ebibakayanya ebisage okukyaluka sooka mugombole Kingo mu Lwengo omukadde Nansamba agamba nti ne Father Kiseka yamulambuza faamu eno n'ebiriko byonna namukakasa nti biyenga omuntu sente bimuwanga wano wasinzira okutuuza olukiiko kasooka gyansikanyiza Nabulya n'aba famire y'omugenzi Father Kiseka Nakamate nga taleeta byemu n'aba famire batali Nabulya kunninga abalaga ebiwandiiko byasinzira kukayanira ebintu bya Father Kiseka naye waliwo abantu bali basatu kyeyamaani Nabulya ne Father ali Father mufu ababiri watugambye obudde tusamalayizi ababiri ku babiri ekiwandiiko kyoli bwe kiba bweru kitegeeza mwerugundi mweru sijeki n'ebintu byange ebiwandiiko byange nange ndina ebyange Muwanga balagidde okugera amazima nga tadde mbukulupya ndi kuba alina obuyinza okubagalira makomera singa abasuulamu obulimba njagala kubalabula mwembi mwenna saidi zombi sifayo ani ayogedde ki nti ebigambo bisobola okufuuka omusango abafamire balaze obutali mu mativu lengi Nabulya ne Nakamate gyebaganyiza mwezi mukunte ezabadde mu faamu nga yagala yezine kibanja Nabulya mukulu anako agambye nti yeno omugenzi Father Kiseka balina enkolagana mu by'emirimu ova mu kulwenda kyenda okutuusiza ddala lwafudde ku kibanja ekiriko kalo Nabulya ategeeza nti kino yakigula mu ssente ze n'azimbako ennyumba kyokka ne bakikolerako pulojekiti y'okulunda enkoko baamala okuzimba ennyumba eno twafuna ekirowoozo eky'okulunda enkoko ng'ente zimaze okuvaawo kwe kwongerako ennyumba eri ekyemmanga wali sente bw'ekyalo sempibwa n'omutaka Jimmy Kasujja bakubaganya empaka ku bwannanyini bw'ekibanja kino wakati wa Father Kiseka ne Nabulya omukyalo oyo omukyalo Nabulya asasula wakolebwawo ekiwandiiko yezijukira sente tezimala ng'akubira sente muwangu lukika lwa budde ng'alagidde ennyizo bizireeta endagaano okwagulira ekibanja kino nalabula obutaleeta njingirire tewobaba akola forgery mu kino twagala tukimale ng'abooluga Nabulya ne yeekokkodde abafumbiro olw'okumunyolonga ng'ate mu mali eno ataddemu nnyamanyi ge ayandikabanyemu ebitundu nkaaga ku buli kikumi yampita malaaya yampita omubbi yampita omulogo ekyasembayo nannangira n'obukuba abatuze bawagidde Nabulya nti bulijjo bwemanyi nga nannyini ekiwakanyiziddwa abafamire bwebamanyi ng'abali abakozi ba Father Kiseka ebbanga lye namala nga mbeera ne muzeeyi nga mujjanjala nasindikanga ssente nanga sigendo gyo miliyoni obezo osindikira abakozi naye bwobanga toli nannyini ate osindika otya ssente ku kintu ky'otalinaako ki ze Nabulya baagala ayina yakusakidde gulenu ku Lwabukedde TV.